bale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle, nze Segawa Mulishiti. Akati bwe twogerera, banka nyingi nnyo wano mu ggwanga erya Uganda, era nga zonna ziri under Central Bank, that is Bank of Uganda. So, kati basobola okubeera nga bafulumya alipoota erage engeri banka zino ez'enjawulo gye zizi zikolamu amagoba mu mwaka ogwa 2023 okutuukira ddala waneno mu mwezi ogwa June. Yes. Kati mu mbeera bw'etyo, banka zino eno so far ezisinze okukola amagoba amangi ziri banka 3, era wadde waliwo n'endala ezizze zimerukawo, naye ate zino eno zisinga okubeera n'amaanyi ag'ekika ekyawaggulu. Kati wetutandikako ne banka ekutte ekifo ekyokusatu, ye banka eya Absa. Absa eno nonno omwaka gumu yakola obuwumbi 146 amagoba. Nonno bino ne bibeera nga byeyongeddeko ku magoba gezenga ofuna ebitundu 15 n'obutundutundu 6 ku buli 10. Okitegedde bulungi nnyo. Banka ekutte ekifo ekyokubiri, ye banka eya Centenary Bank. Nonno eno banka ya Bukatuliki. Bantu bangi nnyo abettanidde banka eno olw'ensonga nti bingi nnyo besobola okubeera ng'esolovinga, ate era ne buviza gundi positi bungi nnyo besobodde okubeera nga eteekawo. Kati banka eno abantu bano basasula mazzi, sasula biruzi za kino n'ebirala, ebanguyira nnyo mu nsonga bwe zityo, era etuukira ddala wala nnyo n'eyo mu byalo gye eri, ky'ovala bambagita Centenary Rural Development Bank. Kati mu mbeera bw'etyo eno yasobola okubeera ng'ekola obuwumbi 2,297 nebanga amagoba gayo geyongeddeko n'ebitundu 19 ku buli 10. Kati banka ekutte ekifo ekisooka ye banka ya Stanbic. Kati Stanbic esobodde okubeera nga ekola mu mwaka gumu amagoba ga buwumbi 412. Kitegeeza nti yeyongeddeko n'ebitundu 15 n'obutundutundu 2. Stanbic eno nonno y'emu ne banka emanyikiddwa nga Standard Bank Group, era nga zino eno zisibuka side z'eyo e South Africa. Eno nonno ekyasinze okubeera ng'ekola amagoba amangi mu banka zonna eziri mu ggwanga erya Uganda. Kati endala ne zigenda maaso n'okubeera nga zigoberera Finca Finance Trust, Equity n'endala. Era kati zino nno zokka zokka 3 kiraga nti zikoze amagoba ga 6.2 ku buli 10 ku trillion emu mu obukadde 4 banka zonna ewamu gye zigenze maaso n'okubeera nga zikola. Zonna ewamu zakoze amagoba ga trillion emu mu obuwumbi 4, n'ezi ne 3 zibeera nga zikozeeko biliyoni 8.5 by'ebitundu 6.2 ku buli 10. Y'ebyo zisigala mu lishiti.